And it's a constitutional right. Banango bugalo butulemere de. Netubona wananga wataina bachise mu parliament. Unfortunately, accept it. Nga waliwona abajingi dewit sisatwe mabega. Neba ganyo kwanjula yebiro wozobya fe. Abana batuguza omuzigo guli feke. We want you to make us proud. Obugalo fenna butukonye. Ndowooza essanyu lyammwe kulaba ng'obugalo butukonye bulinga gonja omukaliira ate ng'akonye. We'll work and finish the vision. Tulina olukunkumulirwa ababaka ba paalamenti abali ku maanyi g'omuzigo naye ne wabulayo omuntu omu bw'ati ajja alwanirira eddembe lyaffe. Must thank him for that.